Enkuza gye tukuzaamu abaana kye kibafuula abantu balamu oba kye kibafuula abantu abazibu mu nsi. Awo olwatuuka ne wabaawo omwami omu ng'amannya ge ye Teenywa. Teenywa mukyala we yali yamufaako n'amulekera omwana omu bw'ati nga wa buwala. Teenywa yafuba nnyo okusanyusa muwala we ng'ayagala muwala we afuuke omuntu ow'omugaso mu bulamu bw'ensi era buli kye yamusabanga buli kye yayagalanga yakimukoleranga. Teenywa yatambulanga ne muwala we era buli kye yakola yakikolanga naye wadde teyamuwa mukisa kumuyigiriza kuba yali amulaze omukwano. Ye mu bulamu yalowooza nti okulaga omwana ono omukwano nga tomulaga kyakola kye kiyinza omufuula omuntu. Yatya nnyo okuyigiriza omwana ono emirimu. Yalowooza nti bw'anaamuyigiriza emirimu omwana ayinza okukula ng'alowooza nti atulugunyizibwa. Bw'atyo Teenywa ebiseera ebisinga yabanga akola nga muwala we atudde oba anoonya byakulya. Ku mulundi guno yaleka kitaawe ali ku lubimbi alima, ye n'ajja okumpi n'omuti gw'omuyembe n'atandika okuba emiyembe nga bw'akuŋŋaanya n'atuula n'alya. Kaalondanga emiyembe nga tekayina kye kafaayo ku bintu kitaawe waako bye yali ng'akola. Era buli we yabeeranga yabanga alya. Muwala wa Teenywa ono kitaawe Teenywa teyalowooza kikyaliba mu maaso singa ye Teenywa Mukama aba amujjuludde. Kaatuulanga wansi ne kafenkaabye kaabanga kakuŋŋaanyizza nga ye kitaawe ali ku mirimu akola. Kaamuleka alima ne kagenda ku muyembe. Kamaze okulya okukkuta ne kakomawo okumpi n'awaali kitaawe waako ng'alima ne kakkakkana wansi naye nga katunuulira ddala ng'omuntu atalina kye yaalidde. Bwe kaatuukanga awali kitaawe waako nga kamusanze akola keefuulanga akakola. Kaakwatanga ebintu kamulage nti kaagala okukola. Naye nga bw'okatunuulira mu nkola gye kakolamu ebintu nga koolekera ddala omwana eyali ajjudde ekitigi wamu n'ekyejo. Kaasikaasikanga omuddo nga bw'okatunuulira oyinza okugamba kaana kalwadde. Kaatandikanga okufunya amaaso wamu n'obwenyi akabonero akaayolekanga nti omwana ono ddala teyali mukozi. Bwe katyo kaatuula wansi nga kitaawe waako alima akooye n'okkoowa entuuyo ng'azisaza kibatu. Yatuuka n'ayimirira ne yeetegereza muwala we n'amunyeenyeza omutwe. Nga kimuyitiriddeko yamujjangako ebirowoozo n'amaliriza n'amwetegereza. Mpola mpola yasenvula n'agenda awali muwala we okumubuulirira alabe oba ddala omwana ono ayinza okukyuka n'afuuka omuntu. Yamutunulira nkaliriza naye ng'omwana si by'aliko. Abato twekubirize okwagala okukola. Okuva maama we lwe yafa nayagala nnyo okufuula ekyenjagala naye ndabika nnemerera. Ng'amaze okwogera naye omwana yatulika n'akaaba. Kitaawe kyamuyitirirako bambi n'atandika omuwa embejja asirike. Yasiriikirira nga bw'alowooza ku muwala we kye yali amugambye.
omwana yafukira tenywa ekizibu na yengea embere eno yonna yava kuye okumulaga omukwano omungi. Abaana abato bw'obanga n'omuzadde nga kulaga omukwano omungi nga takuyigiriza kola, gwe weerwaneko oyige okola, kubanga omuntu atayagala kola mu nsi eno tayina kifo. Tenywa eyali alima nga n'akatuuyo kamuyiseemu yannyuka n'akwata enkumbi ye n'akwata muwala we ku kibegabega, bwe batyo ne batambula nga baddeeka. Mpola mpola mu lusuku nga batambula yamukwata ku mukono n'agenda ng'amubuulirira n'amutegeeza nti ngeri gye yali mwana wa buwala yali ajja kutuuka ekiseera abe yekka, naye kiriba kibi nnyo okutuuka eyo nga talina ky'asobola kukola. Ebyo byonna yabimubuulirira nga batambula, naye ng'omwana bimuyita ku mutwe. Lumu baba batambula mu kkubo, omwana n'alaga kitaawe nti akooye. Tenywa yamwegayirira, omwana n'akakkana wansi n'atuula. Tenywa yawummuza omugugu gwe yali yeetisse n'adda emabega awali muwala we asobole okumuyamba oba okumanya ki ddala kye yali ayagala. Yamusitula wansi, tenywa n'akutama aweke muwala we, kuba omwana ye yamugamba nti yali akooye atakyasobola kutambula. Bw'atyo yakeebigika n'akassa ku mugongo. Nga wadde kaali kamumenya, yali talina kyakkola, anti bagamba nti yakwata omwana n'amuweeka, n'aweeka omugugu, n'akwata n'ejjambiya ye, bw'atyo ne yessa mu ddene okugenda eka. Nga batambula empola mpola weewaali n'omukyala eyali alima. Omukyala oyo eyali alima yali ali awo ne munne. Ng'omukyala bw'alima, omwana we bw'akunkumula omuddo we yali ng'alimye nga n'okugwanjala bw'agwanjala. Nannyonjo aba alima bw'atyo tenywa n'ajja ne muwala we ku mugongo eyali amumenya okufa. Nannyonjo yeewuunya nnyo ekyali kigenda mu maaso. Yagamba omuwala ave ku mugongo gwa kitaawe. Omuwala yagwa wansi n'atandika okukaaba nga bw'asiita, ekyamala Nannyonga ku mutwe ekyeyo. Akawala kaasiitira ddala nnyo mu maziga amangi ennyo nga kooleka ekyeyo kitaawe waako kye yali akakuzizza. Mutabani wa Nannyonjo yagezaako okukayamba n'okukakubiriza kalekeraawo okukola ebyo byonna bye kaali kakola, naye nga wa. Bw'atyo tenywa yaddamu n'aweeka muwala we n'agenda ne batambula okugenda eka. Ajja kutambula olulala naye kati akooye. Naye mwana nana kino tokijjukira, oyinza okukala enkya ng'ovudde mu nsi eno. Zoni mwana oyo w'anaabeera. Ajja kuba akuze. Kale taba mwana omukulu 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 gw'aweeka ku mugongo. Osanga mwagala nnyo. Kale n'okuba kwagala nze kati kato sikwagala, naye nali nkuweseko kweyo kweje emyaka weegityo. Kyogamba nnawe gakulaga n'omuntu n'ayagala nnyo. Okukuba kwonoona bwonoonyi. Mwaganye okutambula. Mukubemu obugo bw'atambule. Oba mulekolayo watatuuka ewaka. Nenda naye katowoleza nnyo ebitaliiyo. Eyo enfuza yaba abaana yonsanga ng'eyiso okwo si kwe kwagala mwana wange. Byo tobikolanga. Omwana oyina omulage ekkubo egolofu mwagale tetuganyi, naye ate mulage n'ekkubo egolokofu. Kati nyina wuuyo yafa. Tugeze nesale naye avudde musani agenda kubeera wani oyo. Kati ngajje wange esengawe nange nga nkuba ku mugongo.
Tenywa yabona abona ne muwala we nga abona abona olw'okwagala omufuula omuntu w'omugaso mu nsi. Bwatyo omwana naye yakizuula nti kitaawe yali amwagala nnyo. Era olw'okukizuula nti kitaawe amwagala nnyo, omwana yakola ekitigi era yafuuka ow'ekyejo ayitiridde. Tenywa buli we yatambulanga n'omwana, omwana ayagala muweeka. Omwana yatuuka okukyaya Tenywa mikwano gye n'ab'enganda. Abazadde, abaana be tuzaala, abaana be muzaala, si baana bammwe. Wabula n'abo baliraanwa bammwe ab'enganda babalinako obuvunaanyizibwa. Tukuze abaana nga tubakuliza ensi so si ggwe, kubanga essaawa yonna oyinza okuva mu bulamu bw'ensi omwana n'asanga obuzibu. Weebale kulaba BBS Terefayina. Tusinkana omulundi oguddako, obudde bwe bumu, essaawa y'emu mu pulogulaamu Awo Olwatuuka, Ssaabasajja Kabaka Wangaala. Weebale nnyo, weebale nnyo, aleluya, omwana kabo.